program yo ensulo eyenkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Omulabi waffe omulungi tukwaniriza ku 3 ABN mu program ensulo eyenkya. Webale nate kubanga otwegaseeko. Omwanzi wa program Ashaba Angel nga tusinzidde wano nkabulengwa SDH. Nkwebaza okubanga otyuninze saawa eno kumakya nga tonnagenda nga tonnasaasaana n'ogamba kansoke neegatyomu mu kusaba okubeerayo bulijjo mukama kw'omukisa. Tugenda tandika n'ekyokuyiga kyaffe nkirina omutwe ogugamba nti okuweebwa obutuukirivu. Omutwe guno gulabika nga gunyuma nnyo naye nga tetunnagugendamu nnyo. Kasoke tuwombeeke twebaze. Katonda Kitaffe Ayinza Byonna, otukoze bulungi bw'obukeesezza nga tuli balamu nate nga tugenda okuyiga ekigambo kyo. Tuma omwoyo waleeta okutegeera abeere wamu naffe. Ebigambo bino abinyikize mu mitima gyaffe, atuyambe tubitambulirengamu ennaku zonna obulamu bwaffe. Kwa kusaba kwaffe mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amina. Ooluganda, wasinze otya? Tugenda tandika butereevu. Nyiraffe olw'okujjukira. Oluva mu kitabo ekya Zaakaliya essuula 3 olunyiriri olw'okutaano otuuseeyo tubikoleyo. Zaakaliya ali mu ndagaano enkadde ng'ova emabega kibeera kitabo kya 2 ova ku Malaki nga tudda eri mu maaso tuba tuddaku Zaakaliya. Katutuukeyo. Nze ntuuseeyo. Nsuubira nga naawe otuuse. Zaakaliya essuula 3 olunyiriri olw'okutaano Bayibuli egamba bw'eti: ne njogera nti bamutikkire ku mutwe gwe ekirimba ekitukula. Awo ne bamutikkira ku mutwe gwe ekirimba ekitukula ne bamwambaza engoye. Malaika wa Mukama n'ayimirira awo. Ekigambo kino ekirimba nali simanyi tekitegeeza. Kyantawaanya nebuuza kyeki? Nengendako mu Bayibuli ey'Oluzungu. Mu Luzungu nga bakiyita mita. Mita, engamba ate mita? Nenyongera okukitegeera ne nkinoonyerezaako. Naye naawe oyinza okubeera eyo nga tomanyi kigambo kirimba kye kitegeeza. It is okay. Kigambo kirimba kitegeeza enkofiira ezo empanvu ng'eya paapa ndowooza kiyeyinza okwanguwa ze bambala bakabona ze batera okubambaza. Wano lwe lunyiriri lwe twogerako kye lutusongerako. Jjukira omutwe gwaffe gugamba nti okuweebwa obutuukirivu. Obadde okimanyi nti obutuukirivu buweebwa buwa? Bw'ogenda mu kitabo kya Yokaana essuula 3 olunyiriri olw'16 tulumanyi bulungi. Bayibuli egamba etya? Kubanga Katonda bwe yayagala nnyo bw'atyo ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana omu yekka Yesu Kristo nti buli muntu yenna amukkiriza aleme okufa naye abeere n'obulamu obukola ki? Obutaggwaawo. Kirabo, yatuwa ekirabo eky'omwana w'ani? Yesu Kristo. Obutuukirivu, sorry, butuweebwa buwa. Tetusobola kubugula, tetusobola kubweewa ffe ng'oyinza okwewa obutuukirivu? Kirowoozeeko. Bayibuli nga bwe tugenda okulaba mu bye tugenda okuyiga olunaku olwaleero etulaga nti n'obutuukirivu obwaffe ze ngoye ezikongedde. Gwe kyewandiise ng'obutuukirivu oyinza okulaba bannaye nga leero obadde mu mwoyo toyombye na muntu ng'oyinza okuba ng'okuyomba gwe muzeego. Tokoze ekitogeyeza bantu,
tokumpanyiza ku mulimu n'ovaayo nga tokubyenjawulo wedde n'ogamba leero ebyo byolaba ng'obutuukirivu gy'oli Bayibuli etugambye lyeko eri Mukama Mukama yatuwa obutuukirivu ka twongere okutegeera olunyiriri luno lwali lwogera ku ani emboozi eno tusobola okugijja waggulu ne twongere okutegeera amakulu gaayo genda nange mu kitabo kya Zaakaliya essula 3 kuva ku nnyosooka Bayibuli egamba bw'eti nanjolesa Yoswa kabona asinga obukulu ng'ayimiridde maaso g'abamalayika ng'ayimiridde maaso ga malayika wa Mukama ne Setaani ng'ayimiridde ku mukono gwe ogujjo abe omulabe we ndaba ekifaananyi ky'ekkooti just mu lunyiriri luno olusooka oba gw'okirabye Yesu atunyumiza emboozi yabamwolesa Kristo yamulaga naye ng'ayimiridde mu maaso ga kabona omukulu ng'ayimiridde mu maaso ga malayika wa Mukama ne malayika ng'ali awo ku luuyi lwe ne Setaani ng'ayimiridde ku mukono ogwa ddyo ndowooza ddyo mumanyi bulungi ng'ate mulabe we sayidi ziri bbiri tulina sayidi eriko malayika tulina sayidi eriko omulabe tugende maaso Mukama n'agamba Setaani Mukama akunenye gwe Setaani weewaawo Mukama eyeeroboza Yerusaalemi akunenye oyo si kisiriiza kikwakkulibwa mu muliro era Yoswa yali ayambadde engoye ezekko n'ayimirira mu maaso ga malayika n'amuddamu n'amugamba abo abaali bayimiridde mu maaso ge n'ayogera nti mumwambule engoye ezekko n'agamba Yoswa nti laba nkuyisizzaako obubi bwo nange nkwambaza ekyambalo nkwambaza ebyambalo ebitanika ne bwe tusooka ne tukomako awo tutuuse ndowooza ku lunyiri lwaffe lwe twatandikiddeko nti ne njogera nti bamutikkire ku mutwe gwe ekirimba ekitukula awo ne bamutikkira ku mutwe gwe ekirimba ekitukula ne bamwambaza engoye malayika wa Mukama n'ayimirira awo olwo nno lunyiriri lulungi lwakujjukira munaku olwaleero lwe tugenda otambuliramu ng'oli eyo by'okola byonna kijjukire nti ne njogera nti bamutikkire ku mutwe engule tugenda kulaba olunyiri luno kye lutegeeza engule etegeeza ki engoye ezekko zitegeeza ki ebyambalo ebirungi bitegeeza ki naye emboozi yaffe nga bwe yatulambuliriddwa mu katabo kaffe kano etulaga nti ekitundu kino Yoswa kye yalimu kyali kyoleka enjuyi bbiri Setaani yali atudde ku mukono ogwa ddyo ng'avunaana Yoswa naye ne malayika wa Mukama yaliwo Yoswa yali ayambadde engoye zijjuddeko Katonda kwe kumugamba kwe kugamba nti bamwambuleko engoye ezo ezekko ekyaddirira Katonda kwe kwogera nti laba nkuyisizzaako obubi bwo bwonna ekigambo ekyo kireeta essuubi mu bulamu bwaffe nga tetunnagenda na wala nnyo njagala ofumiitirizeemu ku bigambo bye tuva okwogera oyinza okufaananako nga Yoswa Yoswa gwe tumanyi nabbi wa Mukama bw'aba nga yali ayambadde engoye ezekko olwo gwe olwo nze awo n'otya okuba mu katooki ak'omunda kali akalaba n'olaba Kristo ayina ebigambo by'ayogera nti kino we kituukidde ku muti
omubisi olwo kinatuuka ku mukalu kinaaba kitya? Yesu bw'abanga yali akongedde bw'ati, tulaba Mukama amuwa obutuukirivu. Kwe kulagira nti bamwambuleko banaye nga kya kitiibwa okufaananyizibwako oli omuvubuka eyazaawa ng'akomyewo ewaka yenna ng'ajjudde ekko, ng'ajjudde ayambadde obugoyegoye obuyulifu obutalina mulamwa, kitaawe kwe kumuwa akafumito n'agamba neja n'obugoye bwe bwonna, n'agamba naye muzimwambule, mulete rob ekigoye ekirungi ekyo kyabakabaka kirob, mukimwambaze, mulete enkofiira yange ennungi eri, mumufumbire akamera akasingayo obulungi. Oh, Katonda atwagala, Katonda kwagala. Mujjukira olunaku ndowooza lwali lwakumeka? Ndowooza ennaku z'omwezi nga bbiri lwe twayiga kwagala okukola enjawulo. Si bwe kyali? Kankakase wano bwe kiri. Okwagala kukola enjawulo era twalaba mu kitabo kya Yokaana ekisooka essuula ey'okuna olunyoro munaana nti Katonda kwagala, naye banaye muyinza okujulira Mukama olwaleero nga bwali okwagala ng'otunula mu bulamu bwo. N'okuyigira mu mboozi ya Yesu nti ne bwe tuba tukongedde ng'ekiye nkiyite ki ekisingayo obubi ddala. Omubuulizi omu yali abuulira ku kyaki, n'atugereza ebibi byaffe bwe bifaanana, nange kankajjeyo kagabaneko nammwe wano. Yatugereza nti nga bwe tugenda mu toyireti munaasonyiwa, naye kyekijja okulambulula kye njogera. N'okozesa toyireti pepa bulungi nnyo omanyi befaanana, n'ogisuula eyo wansi eyo eyo naffe eyo Yesu gy'atujja eyo bye tuba tufaanana, n'atutuuza wali kugamba ne tulabikako ng'abantu ffe baani. Ky'ova olaba mu Yokaana ekisooka essuula ey'okusatu onyiyosooka lugamba lutya, "Behold what manner of love the Father has bestowed upon us to be called the children of God." Mu Luganda tuyinza okugendayo ne tusomayo mangu nnyo, osobola okubikula awo. Yokaana essuula esooka, Yokaana ekisooka sorry essuula yakusatu egamba nti, "Mulabe okwagala bwe kuli okunene." Owulidde? Kitaffe kwe yatuwa okuyitibwa abaana ba Katonda era bwe tuli, era kuno kwagala tetukisaanira, naye Mukama akituwa buwi. Kale bwe ntuuka wano nze mpulira essanyu nga saagala na kumala bigambo bino. Bwe tweyongera okulaba ekifaananyi Yesu akyayambadde, kitulambulira bulungi nnyo obubi bwaffe obutagwanira newankubadde okusaasirwa, nti nakisa tetukyetaaga, twandibadde tetukiweebwa n'akatono. Tusobola okubikula ffenna mu kitabo kya Isaaya essuula ya 64 olunyiriri olw'omukaaga. Otuseyo? Zintuse. Olunyiriri lwakuna, Bayibuli egamba bw'eti, lwamukaaga. "Kubanga ffenna tufuuse ng'atali mulongoofu, n'ebikolwa byaffe byonna eby'obutuukirivu biringa ng'ekyambalo ekikongedde, era ffenna tuwotoka ng'olulagala, n'obutali butuukirivu bwaffe bututwalira ddala ng'empewo." Ebigambo ebyo tubiwulidde. "Bututwalira ddala ng'empewo." Wefu, empewo mumanyi bwekunta, oddamu n'ogiraba n'endala n'eyitawo, shu neyo n'egenda.
Otyono eyali abaddewo no ceasing and you cease to ever exist. Nobanga atabeerangawo olwaki olw'ekibi. Obulirawo ddala osaanawo. Katonda atusaasire tuleme okubeera bwe tutyo. Naye ekyenjagadde okugyayo wano nti obutuukirivu bwaffe bulinga engoye ebyambalo ebikongedde. Simanyi bulungi nnyo Oluganda. Naye ebitono byemmanyi ekikongedde ndo ekintu kiyiseewokko ku bubi. Nti kino kikongedde nnyo kyesittaza. Kati naffe Mukama tumwesittaza naye ate ye taatwenyinyala wabula ate yenyinyala ekibi ekiba mu ffe. Kyovula bagamba nti takyawa mwonoonyi. Akyawa ekibi ekiri mu ki? Mu mwonoonyi. Kyovula batelulina kubawo olunaku na lumu lwe tuba tukyawa Mukama olw'ebibi byaffe. Eggulo twabadde twogera ku bulumi nga tukula. Ne tulaba nga bingi nnyo ebibeerawo mu bulamu bwaffe nga tukula. Naye tebirina kutuziyiza kuggyawo obubi mu bulamu bwaffe. Ne leero tulaba nga okukongera kuno kwe tuba tulimu, kwe tuba ngambe tugenzeemu, tekulina kutwawula na Mukama. Ekyo kinzijukiza olunyiriri oluli mu Baruumi. Ntwagala nnyo olunyiriri. Baruumi 8. Okuvanga kwa satu mulu mwao satu katusoke tutuke ya Baruumi 8. Aha, satu mulu mtutufu. Osobola okugoberera wamu nange. Bayibuli etugamba bw'eti. Kale tunayogera tutya ku ebyo Katonda bw'abeera ku lwaffe omulabe waffe? Ani atagaana mwana we ye naye n'amuwaayo ku lwaffe ffenna? Era talitugabira bintu byonna wamu naye? Ani aliroopa abalonde ba Katonda? Ani? Katonda abawa obutuukirivu. Amiina. Ani alibasalira omusango? Ani? Kristo Yesu eyafa oba okusinga eyazuukira ali ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda era atuwolereza? Amiina. Ani alitwawukanya n'okwagala kwa Kristo? Ani? Kulaba ennaku oba kulumwa oba kuyigganyizibwa oba njala oba kuba bwereere oba kabi oba kitalo? Ani? Tewali n'ebyo byonna tewali. Nga bwe kyawandiikibwa nti tuttibwa obudde okuziba okutulanga ggwe twabalibwa ng'endiga ez'okusalibwa. Naye mu byonna tuwangudde n'okukirawo ku bw'oyo eyatwagala. Ebigambo bino bireeta essuubi mu bulamu bwaffe. Simanyi waabwe tubisoma nga tubiyitamu naawe owulira essuubi. Bayibuli eriwo okutuzzaamu ssuubi. Atugamba nti bino byonna byatuwandiikibwako kubeera ekyokulabirako, okutuyigiriza, okutulungamya, okutuwabula, okutulagirira mu kkubo ery'obutuukirivu. Mukwano ali awo atulaba oba gwe tuyiga naye ensi eno eya leero, tewali agenda kutwawukanya na kwagala kwa Kristo. N'ebibi ebyo ebikongedde nga ki tebiyinza kukwawula ne Katonda wo, tebiyinza kunjawukanya na Katonda wange. Naye ekibuuzo kijja nga bwe tugenda okulaba. Yoswa ng'ayimiridde maaso ga Katonda yali ayimiridde ng'omwonoonyi, era Yoswa ayimirirawo olw'abonoonyi ffenna. Bayibuli etugamba eri mu Baruumi
satu. Habidi musatu. Nchikubanga fena tuwayo na natuta tuka kuchitibwa chani. Chakatonda. Era fena wetuono na empera ya chibi kwekufa. Nga wetuwa la vejo. Oli yali atya bambi okufa. Yali atya. Yali atya. Tuwa hize jo netula banti. Yali atya okusembele la mukama. Kubanga orebi vive vya ina mbula mugwe. Nga manita sobola kutuka mungulu. Eh? Orebi vive. Na hini wano Bible yetula ganti. Ebibi. Bionanga bidi kuyoswa. Nga Kristo bieti kevivi ya fe. Yo vadoch maini Yesu yafuka ko eko. Ora fe. Boya imi lida kumuchio gwensonyi. Na tuwale vivivyo nange, kale kuagala chidala vigambo cha vinzo kunyonyola. Tewali, tevimala na katono. Na ye, Yesu anga imi lide. Laba katonda wayogere chigambo. Nti Yesu, vivivyo vyona, likuisi zako. I've transferred. Ha? Mzungu cha gamba. Mbikuisi zako wezu. No isi wako. Nabi mujako. Era kwe kula gida. Nga wetu asomye. Nangamba mzirete. Mzirete ngoye njeru. Mzirete ngoye zitukula. Mzimuambasa Yuswa. Negandula liadidimu kama nafika kwa Obutuukirivu. Mulete enkofi deri jetuala vya itibwe chirimba. Mujimuteke ko. Yusu awade omoloni. Yusu awade yenanga ajude eko. Tulabanga awebu Obutuukirivu. Obutuukirivu. Yusu abwata asasula. Yusu yakolachi. Achechechibuzo choinzo kwebuza. Yusu ainache yakolada. Ngaba tusomye kubanga tuzirambulu deke nyiriri. Tuinza obutasobola kumalayo sula yonna. Eya zakali ya sula yokusatu. Naye mu kiseera kyekye dembe. Tula wansi ogisome. Yesu yakola ki? Ba twalabye nga Yesu talina kye yakola. Ekibuuzo kye tuyinza okwebuuza. Era ne tufuna n'ekyokuddamu. Kiri nti Yesu yaziizaako enkola ya Mukama. Yesu yaziiza enkola ya Mukama. Ekyo kye tulina okukola mu bulamu bwaffe bulijjo. Kye njagala olina okukolwa leero ffenna tugende nakyo. Toziyizanga nkola ya Mukama. Oluusi twenyooma, oluusi tubuusabuusa enkola ya Mukama. Toziyiza nkola ya Mukama. Tomanyi Mukama kyakutegekedde mu lunaku olwaleero. Be outgoing ne Katonda. Olusi, mikwano jafe jigamba, guo njo yali outgoing. Eh? Nti, mwangu wa, like, abela social. Eh? Nchigambe nchawa bulunji. Ayangu yiru abantu bonna bengedi zonna. Ona msembelela, nafe tuangu yiru mkama. Era, ngatuo maliliza, ngatuja kunkomerero. Obulokoz, tubuwe wabuwa. Tetuina chetubukoleda. Teri choinza kola. Neba tuigiriza mu makanisa agenja ulo. Simanyo oba oigirizi wabuotyo. Nesingo oba oigirizi duwa nchi Obutuukirivu sobolo bukoleda. Eto tuchitegedo kufanelero. Te wali muntu ainza koleda Obutuukirivu. Kubanga aliomu ya kwa Obutuukirivu ye Kristo. Yesu kama wafe. Yeka. Abasinga do Obutuukirivu tuwe wabuwa. Oyo Obutuukirivu atugabirako atuyisaako bulungi bonna kyavaga mberi nti goodness and mercy shall follow you all the days of your life and I shall dwell in the house of the Lord forever. Kyobulungi nti sabinaabeeranga ennaku zonna ez'obulamu bwange. Ekyo Mukama kyayagala okukola mu bulamu bwo mu bulamu bwange. Tetuyinza kusaasira oba kwesaasira ffe. Na Katonda yayinza okusaasira omwonoonyi. Era tulaba omuwendo omunene gwe yawaayo olw'ebibi byaffe.
Mkama tuigirize okuva liwinga okutwala ekirabo kino kyatuwanga kya muwendo ne munokolwa leero ng'otambula ng'okola emirimu ng'osimula ennyumba ng'ofumba ng'oli mu ofiisi fumiitiriza ku kirabo Kristo kyatuwadde eky'obutuukirivu weebale nnyo okubeera wamu naffe mukama akuwa omukisa owombeka olw'okusaba Katonda waffe tweyanziza obutuukirivu bw'otuwa obuwi tetubusaanira mukama tukwebaza nti naye obutuwa tuyambe obutabugoba tuyambe okubwetwaliza kwe kusaba kwaffe mu linnya eddungi ly'omwana wa Yesu Kristo mukama waffe amina yiga okutandika olunaku ne Katonda olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli